tuvuddemu tale abaluganda wewa tugenda kusaya dakika 5 tusewe songe ku nsonga ekitabo kino ekitabo kino mwe muli obubaka bwa febo na bwe twogera wano kye kitabo ekyanukula obulimba bw'abasiraamu abasiraamu baawandiika obutabo nkumuliitu bungi nnyo bulinga kwegamba bwakula ng'omuwula gwa fene buuno wano nonyerezaamu kano kenyini ako obutabo bulinga buli wano bulinga 10 n'okusoba ng'obutabo akasinga obukulu kaakano tebalina nsonyi bano bennyini baateekako mu bisimillahi rrahmani rrahim bino ebigambo ebiri mu bigere by'enkoko bino ne bamala ne bassaako obulokole musingi gwa sitaani olaba kati ne bagenda nga bapulomootinga obukyayi n'okuvuula ebbanga lyonna bwe twatunulira ekintu nga kino kati ndagala tukubemu akafaananyi singa fe abakulisitaayo fe tugamba nti obusiraamu ye sitaani yennyini bano bennyini mu kifo ky'okujja n'ebitabo bajja ne jambiya era poliisi yetutawuluza bano singa ogeza n'obeera wano nga buli lunaku ogamba allah shaitaani shaitaani olaba jambiya na mitayimbwa naye olw'okuba fe abakulisitaayo tuli bantu balungi twagula obutabo bwabwe bwe baawandiika ne tutuula wansi ne tugamba okusinziira ku ntegeera y'abantu bano baliko ekizibu ne tuwandiika akatabo kamu nga kannyonnyola obuli kasangulawo obulimba bwonna abasiraamu bwe baawandiika kye kitabo kino ekiga nti allah si ye katonda ali mu bayibuli ne yesu si ye nabbi isa ali mu busiraamu kati musuma ngenda kusaba okusooda kikataano kubanga ensonga etubadde olwedde twagimaze kati olwakadde okusooda kikataano otangaza abantu ensonga ey'ekitabo ekyo then akyagala weekiri kya 15 ekirala kya silingisi 1000 olusungu lwa 1000 oluganda lwa 5 naye olwa offer kubanga muwagidde enjiri naamwe ngenda kubawa byonna mu 5000 oba luzungu oba luganda ate era ekirala oluganda kati katono nnyo musumba omusiraamu bw'agamba nti twazze kukola sente ekitabo kino ekisooka enkuba ne bwekikuba tekifa tekikolebwa silingisi 15 obuzibu bwe mulina butasoma abantu abasomyeko wano bakubuulira ekitabo okufulumizibwa kirimu silingisi 1000 kati bw'ogamba nti tukikolamu sente nga tukikuweredde ku 15 olwo abantu abali ekawempe bonba naakijjawa bwe tunakikuwera obwereere kitegeeza bw'otuwaayo 5 tuddayo ne twongerako sente ne tufulumya n'omulala ow'ekyaggwe naye asobole okufuna obubaka bwe bukya bwe bumu funa bulungi so musuma dukanabo bennyini balina obutabo bwe baakola abo buli abo bulinga kaadi z'amatatu wewaawo ana abdukarim hawala tale izile yenze abdukarim awomera enyama y'embizi erombolizo gye lya mukama waffe yesu kristo amen yesu yebazibwe amen abasajja nsanze boogera ku nva ensi enva tewali tteeka ligaana kuzirya ate tewali agaana kuzirya mu bitabo byonna nokuva nga yesu kristo azze wewaawo tewali obagaanira kuzirya esebo era yo qur'ani nungi nnyo eragirya bulagirisa engeri gy'ogiryamu naye si gwe mulamwa omulamwa leero nyambuse ku kitabo kyaffe kino ekyoluzungu kigamba allah of the qur'an is not the god of the bible and jesus christ is not the self appointed prophet isa of islam kitegeezaki allah wa kasumine ekyoluganda allah wa qur'ani si ye katonda wa bayibuli ne yesu kristo si ye nabbi isa obuisiraamu lwaki allah wa qur'an muntu mulala nnyo oba kitonda ekirala nnyo kati eri agamba ate allah katonda nedda allah mutwale nga boolaba ddungu wano ddungu ne bogenda e china asigala ani sigala ddungu mukasa ne bogenda ebungereza asigala ani aba mukasa kaakati allah linnya lyabwebange lya katonda wa buwarabu nga boolaba wano bwebagamba nti waliwo muwanga esebo muwanga esebo kati ne allah siye katonda nanyini buyinza wewaawo buyinza omutonzi w'eggulu n'ensi omusiraamu bw'aba asiraamu kamwegaana agamba ashhadu anna ilaha illa llah nzikiza tewali katonda mulala okujjaku allah asooka najjawo katonda nateekawo allah esebo mu luwarabu omutonzi ayitibwa haaliku
Esebo. Omutonzi. Kati Allah chindu chilala nyo, chofala wanewa wa msaba wa saidiemu, notumula walala. Yali saidiemu, na wano lugana wenjoga enzo kwa tarulira. Ye msomu. Ate katonda wa Bible, ye muiza wa abiona. We wow. Ayogera ne chibera. Esebo. Katonda muiza wa abiona, alinoo kwa agala, agama miyoka ne chisoka. Nyabi, omuntu wa agama nganti njagala Katonda na acha wa muganda we, we yaba mulimba wocha ite muganda kwa liola bieko Katonda gota la banga kweza kumuagali kono muagali ocha we wow. Ate ala wa Kurani na agamba musura tauba ya muenda ayo ya kutano emyes uwe sulo kwa mbatuka umunda muenda tano Kurani gambeja yukere bigambo bino egamba bweti bwe kibanga kiweddeko emyezi egyemizizo onjo agambye nti mutte abakafiri onjo awo nawe mbambasanze mbakole ki mubakwate mubatte Katonda Bible kwagala esebo Allah wa Qurani era ku kitabo kyaffe kuno kuliko ekigambo ekigamba nti kigamba bweti oba Allah wa Qurani yomune Katonda wa Bible lwaki alagira okuchawa n'okutta abakristo n'abayudaya musura ya mwenda aya 25 ne surat maida ya 5 aya 5 mwemu kitunula mu kitabo kya fekino ne sura ya 7 we wow abaluganda tuli kumulembe okuteta agakutegerera nagala bavubuka abo mulembe guno lwaki bakubulira Katonda u nga tosobola na musinza mulimi rosalibwamu kwenda kumala kusoma lulimi rogendo musinzamu olyoko omusinze oyabaya Katonda bakumanyi kiba kikyamu musomye mwebikulire ebitabo wesomere Kurani wesomere Bible wesomere vanji bwoba tomanyi walabu waliyo Kurani enzivunule we wao lwaki bakutegerera ngofunye n'omukisa ekitabo kikino kise kikulaga Allah wa Kurani Katonda wa Bible genda ku simu yo buli kye babuuza okukolinge we wow wetegerere watotegete bya simu genda ononye ebitabo webiri obuuze Bible Evangelism tuyina essomero lya bwereere biri wali ku Nalubega complex we wow room 04 era mujja kubuuza professor ono ne n'abaluganda bali wano balagirie weriri bwerero okubasomesa n'okubuuza ne bakuwa time table n'otegeera eno enjiri kye mulaba tubuulira tukituma mmwe mugitwaleyo ogibulire omwana wo ogibulire omuzzukulu ogibulire n'omulala buli omu abeere ng'amanyi enjawulo eriwo wakati w'obukristo n'obusiraamu kabeere Isa si Yesu Kristo Isa yazaalibwa mu kiraalo Yesu Kristo Isa yazaalibwa wansi wa muti gwa mutende Yesu Kristo yazaalibwa mu kiraalo we wow Yesu Kristo ki Yesu kitegeeza omulokozi Kristo kitegeeza afukibwako amafuta kati obaga mati Isa ye Yesu ne Isa mulokozi nedda Yesu kitegeeza mulokozi we wow ne Yosua kitegeeza mulokozi Kristo kitegeeza afukibwako amafuta kati bagamba nti Yesu Kristo ye Isa mugambe ne Isa mulokozi kyoba omubuuza kababeere bano ba Ibrahimu baba lima tibachuka manya neta si kuchuka manya eba kuatako amanya galinga kafana gana eba kuatako bianja ulo yesebo Ibrahimu wa Kurani tata we Azara Ibrahimu wa Bible tata we Tera chitofu Ibrahimu wa Kurani yalia wa Ismaili na Sadaka we wow Ibrahimu wa Bible yalia wa Isaaka era njalo yaba nabbi ojisanga mu kitabo kya fekino omutwe ogwa 14 we wow nakugamba enjawulo yaba nabbi wa Bible na ba Kurani yesebo Ibrahimu wa Bible abana be yazala basala mbachala basatu sala agaline ketra we wow abana munana abuchicha chicha awasa sala gano okuzala abebe kole bya bazala mwagali sala malo kufa wasa ketra kati abayinzo kulimba jati walinga wasabe wati bosto we chaja Ismail wa Bible si nabbi Ismail wa Qurani nabbi esebo dosenja ulo mukiraba amina Nuhu wa Bible umana we abana ebo nayo nabantu be yavana bo mataba ate wa Qurani omu yafira yo amina banje oluganda maliriza nga musoma amina kamalize kati nolwe kya oluganda singa muteka nyo pressure okutegeera kye wakiriza nawe omusilamu nawe omulokole nawe omukatuliki nawe omuseveniside nawe ataina azikiriza nogambo why ekitabo kino kamalega kitwala nsome mukonda be Kurani teri agenda kugana jigula Bible Kurani gama sura ya 39 aya 41 Kurani abantu bonna era omusiraamu takulima nga kujja ku Kurani
no kulia kurani nsifure no soma ne bible no soma no kwa chekita wachi no kula no soma wata chekete ni otubuza encha lukenda kuchencha na kuwabulira abalala enjiri esinga jitubulira we wow sara Yesu Kristo abanjagali na ye walo yali agade kuchita wachi kubayi nebi buzo ubiri kuchita wachafi baby no one chiri mulusungu walo lusungu noruganda noruganda noru french wafu manewa nteuligo hey. Noru swahili njagala y'abantu babiri ngo inye ibibuzo ku kitabo cha fechimu kale ndoza msunga saba Yesu anaba chagadde wanji msumba yebale kale saba Yesu yebazwe mzendo musilamu gwani fahad kwani fahadi fahadi yani eh fahadi yani mbe ega wado mza chisibu kuchine chitabu tulabako Allah wa Qur'ani mwe katonda wa mwete mwamute ikawo chigambie chitabu Allah wa Qur'ani siye katonda wa Bible ati wa mwete mwamute ikawo katonda wa fo wa Bible mwuri ulimi alimuwe ulimi kakati oli Allah ekimufura chitachuka katonda wa wewe wange kabo ulira muwanga wano wa mwe yani wafe alimunimi sona ya kuwa ye nanyi ni buyinza ye wahanga ya inemana ye goti mubulirulimi yoyo wange nanyi ni nimi ya musumba kachononyo ensonge tate saulu limi ee because chitabutitu wachi wani kila gwanga limu chabuli muntu ye na kati ya tuwa inakona chetubati teka o jenu wale katunda katigo mnyakole wachigula mwite wahanga umunyarwanda bw'okigula kyekyo uwimana gwe kwegamba gwe mu buli lulimi lwo omuswahili bw'okigula muyite Mungu mu buli lulimi lwo kyogola twakirekera awo tetwakiteeka ku lulimi bikozi kya buli muntu yenna Yesu abajagalire amena nyose saje kibamale muri nyali asaga rujja kujja wano kikime obo wani ko mukono musumba lole sajja.